Blessing kege manya gange. Tuke tuke wasa gwe na joli atulaba Corporate Media Uganda. Tukusaba ntivera ko tuina mauli la genja ulo omuli embera mchibuga Kampala nga wele kasera kano. Abantu benja ula bafudeo kugela kumbera. Muna muli mwaba imbi. Muli muna chivine chitulaba subu zumu Kampala. Chibaita kafo Kampala akeda za defakasa fura. Muna shonga shogela kumbere no. Ngabu kujiraba mkasera kano. Nga tukusaba ntivera ko. Kwe binji, binji nyo, awulanga tu sabantu gwela amateka gagamini sobe ya sige hatu wade. Tu wata muntu mungalo, tu wata kwa tawu kuchunducho olavye. Yambala gloves, mask zona zikoze secho na chukoze chinzo kutasa kweta mwene mbela. So muna nga tulage mbela ngabu edhi, ojirabe. Olave Kampala ngabu afana na Kampala ngabu ya fose. Nenga tuwe safe ya sitirunji, lichinyuma kuogela mkama na ye. Wakubantu ino chukula goo chilae ngabu chifanana. Bela kwa Corporate Media ni tukusantova nga tunasubscribe nga awali akapesa kamiu fao hagamu subscribe ngao nyizibot onaba otukula detisinga yo kuwecha manyi kusaidia fe bonyiga awali akapesa ako songa munangi ya tukua tukua ubaka wa coronavirus ngao embera ngao etambula mubitundu ebyo njawulo wakubante nafe tukula damu bugui amu tuwesavire mtu savire kubanga binyebeti watu usako na fetu itira mumbira enzibwe nyo wabula nga tuwe wae kubanga tuwa wa eva biri mguwange bianka guwao ni eva biri wo wabula nga tukusava antibambi tovako nga subscribe nze wabula akapesa kamiufa uwe nsikusimu yo kwa YouTube channel ya wabula akapesa uwe nyinga uwe nyizi voti tuyanzi za tuyanzi naisa tukugenda wa Wobato tera kuna bana biradala na umusawo to badagala abalwadde banji lwacho bedagala oyo chege akaimba ngeza ko kusensitizing abantu kwa kati industry je tulimu ya music abantu abamba ubaka babufuna nga bayita mu music abalaba bufuna nga basoma mauli abala ku TV ya ku radio so sako mekwecho nga bayimbyo banange bazze bakola nange neso oddeyo ndabenga obaka mbutambuze gwanga lina limanye ndi kino kitu kwata ko fenna bana Uganda oboli wawo oboli wawa oboli mugago oboli mwavu buno bulwadde tewina gwe busosola kyovola ba mvumirira ne sekuvumirira abantu abalaga obugayavu ku kisawe entebe ne bata abantu abalwadde ne betaba mu bantu abalamu ekintu ekyo kibi nnyo obuvunaanyizibwa butandikira ku fefe abantu batuwagidde nnyo from January to December Iranze unaudi ya mwedi kenzo ya vayu na akaba. Kusima ya guni na ya vayu na anyiga. Enwe sawa wa imbi tudize kubantu. Ochitegira musuza, timu musuza. Bebe kuro ya mayoku vayu na ayomba. Na ya narumba Bobby Wine. Kati bebe kuru na yukura yo challenge. Kwa Bobby Wine echa dondo ya bikoze. Kauchi Dennis, Dr. Vitone, emachi ndi mbikoze. Kedi kenzo, where are you? Bebe kuru where are you? Kasa ni kusasira bulijo wanika sente nozi wanika kuchitimba. Yesawa abantu kati kwenye miriza mungo muimbi. Vayo ya mba abantu. Bo wangala na bo. Kubango jeko Museveni nga avudeo ya azikuwa. Abantu bo wangala na bo. Chintu chikuru ya wajia kusigarao. Ochitegira. Awa imbi bonna buli. Siso sode. Buli muimbi ngo chumani walioko zeko show. Abantu neba kuwa gira. Chechisero kuvayo beko cholaga. Public. Kamilioni walu abantu nga bakulu nga tetwetaga kubogerako nga baina kwerowoleza nga bo naye kino kitukwatako kamilioni nawe joli balagadi bani balagadi yecho bainti asuleno ruwafu neiba wange wano sebo mukulu Dani Kazibwe Mr. Lagadi kino kichijemu ebyobufuzi buli muntu vayo obeko chokola kamilioni muzayi misa chi gravity bani bonna muveyo King Saha muveyo muberere mu abantu mumberere complaininga kubuno wetu akoze eno soka yo neva ne tulaga bo yagabye okirwadde katuge na mu mwezi mulamba chaingire Uganda ne government tena vayo kuogerera ali muntu kuogerera muntu wa wansi ekanya muga magenda we gali ye mu nyumba muve mu kibuga mugende mu kyalo okugenda mu kyalo ne we kweke wakate chimala nze ne uno sindika mu nyumba yange ngecho kulya sichina nja kuvayo ngende kukubo bulade mbufune Government where are you? Government mukwata abantu mubagamba badde wabwe. Muisemu ebimotoka byamaje ne polisi nga mubawo buunga ebijanjalo mubawone maski ne sanitizers mulaba banayingira kibuga.
abantu esawa zino bakabanze uwo badola bayintambude ku kyalo ngoli akugamanze mu ifo ky'okumpa masiki mpayo olukumi funa ekyokulya kubanga bwe yali ayiza bamugobawo okitegeera so government omulanga gwenji kubira eveeyo ebereremu abantu baayo ekirala poliisi ekuba abantu emigga ekuba abantu kibooko mu ngeri eyabbira mupanga etali kuyambibwa tukivumirira tukivumirira ne sekuvumirira yenna nabe tubadde tutambula nga omanyi bamafiya bapoliisi baagadde tuintersectinga okutulemesa drive tuli mu kutaasa bulamu naye ate bannabyabufuzi bo baleetamu byabwe Chief Executive Officer CAFO, Kampala Akedaz Advocacy Forum. Kampala Akedaz Advocacy Forum, we represent abasubizi bafebona abakolemu za Akedi ezili mu Kampala. Ngikyaji tesawo kuikulaba nga embeera y'abasubizi etambula bulungi, buli kintu kitambula bulungi nga tukolera wamu ne government. Kubanga embeera nungi bwe banga etambula ni government yefunamu. Ensonga lwaki tuvuddeyo ngaba Kampala Akedaz Advocacy Forum nga twagala twogere ku bintu ebitagenda bulungi maaso kati tusooka okwebaza omukulembeze w'eggwanga okuyamba okulaba ng'olutalo COVID-19 lulwanibwa n'obuyambi bwonna bwataddemu kye kirungi nga taata w'abaana ekyakikoze naye kati waliwo ebintu ebirina okutunulirwako loans zikyagenda mu maaso abasuubuzi baffe bonna abali mu kibuga batambulira ku loan zino amabanka gatandise dde okuweereza organization eziweereza eziwola abantu ziweereza zijjukiza sente zo ziri due on Friday sente zo ziri due on Monday tubadde tusabanga Kampala Akedaz Advocacy Forum ku lw'abasuubuzi baffe bonna abali mu Uganda wadde aba b'amakontiina government etegeeze Bank of Uganda eyimirize abantu abo basaba loan abantu babe nga basasula kuba tebalina gye bagenda kujja ssente eno nsi ekula bukuzi it's a low developed country ekitegeeza nti abantu zebakolawo zebalya tebajja kusobola kusasula looni ezo mu budde buno basooke bakiyimirize paka ng'obulwadde buno obugenda mu maaso weyimiridde ne twongera okusaba gavumenti ku rent eyogereganye n'abagagga bannannyini bizimbe tukimanyi nabo balina obuzibu bw'abalooni naye gavumenti beba evuddeyo ng'omuntu gwaddiza ku bantu gavumenti yaffe ebadde mu buyinza okumala emyaka 3-4 naye tuba tufunye obuzibu nga buno ekalamiti neberawo tubadde tusaba gavumenti eveeyo eyambe ku bantu kubanga ebadde bagiwa omusolo emyaka 3-4 olw'omulundi guno ogumu gavumenti kinagikosa ki bweba evudde nega nti abasuubuzi baffe tugenda bakwatirako ku musolo abasuubuzi baffe tugenda bakwatirako ku rent nga tuyamba n'abagagga kubanga nabo balina zirooni nga baganda baffe era tukimanyi naye gavumenti yerina okuvayo neyimirira ng'eraga okusiima nti emyaka gyonna 3-4 emisolo tugisasula nange ngisasula buli kintu kikolebwa ebyo tuvuddeyo tubirage omukulembeze w'eggwanga abimanye kubanga ddala abantu basasula omusolo mu kwagala naye waba waliwo okukosebwanga kuno gavumenti yaffe naye yalikoze nga gavumenti endala ng'eze Kenya nazo gavumenti nga zinenengene yaffe ng'eya Rwanda ng'eza South Africa zaavuddewo ne zigamba nti katuyambe ku bantu baffe kati bw'ogamba abantu babeere mu nju ebbanga lino lyonna tusaba gavumenti yalibadde etunane ku masannyalaze amasannyalaze tegava Rwanda tebagakolera Kenya gava wano waffe bagamenti omwezi guno emyezi gino amasannyalaze bannaffe tugwa basonyiye amazzi gava wano zira gavumenti yaffe gaffe gava mu Nalubaale and the like gavumenti eveeyo egambe nti mu budde buno katubayambeko ku kintu ky'amazzi abatuuze baffe abali mu maka gammwe kati kubanga those are the essential commodities ekirala gavumenti eveeyo egambe nti ebintu ebikozesebwa waka bwe tuli mu buzibu buno obugenda mu maaso tekijja kusuula gavumenti yaffe kuba tugimanyi President Museveni agikutte bulungi esente we ziri esobola okuyamba ku bantu bamu kyekiraga omutima ogusiima nga president bulijjo bw'agamba nti abantu babeere patriotic kubanga gw'olaba ng'abantu bakaaba baga nti tulina kyakulya naye ate bo bava ebo bambi mugali tuwadde solution Hussein nga nze kyamaani wa Kampala Akedaz Advocacy Forum CAFO ekibiina ekigatta abasuubuzi fenna abakolera mu kibuga Kampala ntwala omukisa guno okutegeeza abasuubuzi baffe fenna abakolera mu kibuga Kampala nti tutwale obuvunaanyizibwa bw'amaanyi nnyo ku bulwadde buno obwa coronavirus obuli mu nsi yonna nga bwafuuse buzibu era ntwala omukisa guno okubiriza famire z'abantu ab'enjawulo mbasuubuzi bannange fenna tubenga abantu baffe tubakuumira mu nnyumba n'okuteeka mu nkola enkola y'abakugu aba health gye baavudde nayo okulaba nga tuyitamu okubaolyawo okuwona obulwadde buno deni okuva border ezaggalwa mu ggwanga Uganda
n'obutale bw'omubuulo ti fa abasuubuzi abakola mu kibuga Kampala abantu betusuubuza mu kigwanga lino Uganda oba mu kibuga Kampala baba bava bweru oluusi abamu bava Congo abamu bava Rwanda abamu bava Sudan ne walala naye bwe baggala ensala ezo abasuubuzi amaze wiikisi bbiri namba ndowooza ogatta ku mbeera gye badde bawangali mu kibuga Kampala nga bo amaduuka abamu baali baagaggala dda olw'ensonga ti abasuubuzi baffe baali baba stopping naye nga twali tulina kyakkola olw'obulungi obuli mu kutangira obulwadde buno butakusaba na Uganda twali tulina okigumira naye ate bwekyazze era nekiba kijyo public transport ffe twalabidde ddala nga batugadde indirectly naye kyamukisa mulungi minisita waffe w'ekitiibwa ow'ebyobusuubuzi Amelia Kyambadde amakya ga leero asazizza mu statement yali agaanye nti abantu bajje bagula akeedi enkola entuufu naye tutunuulire nnyo mu bintu ebikosa abasuubuzi nti looni zisigaddewo ng'abazze bazoogerako bazoogerako era abantu bakyafuna message eza payments zaabwe nga basasula looni zaabwe tutwala omukisa guno okubiriza gavumenti naddala ow'ekitiibwa omukulembeze waffe omulungi Your Excellency nti oze mu mbeera y'okulaba nga tulwanira wamu n'amaloboozi go tukwebaza pulezidenti w'eggwanga okulaba nga ne bannabyabufuzi mwenna muvuddeyo nga temulimu mu mbeera ebyabufuzi wadde ebibiina tusobole okulaba nga tutangira oba oliawo n'okusomesa abantu baffe ki kye bateekeddwa okukola okulaba nga bawona okufa naye ensonga ya looni eno tusaba mugiteeke mu bintu ebikulu ebirimu abasuubuzi kuba abasuubuzi abasinga obungi bagenze mu lusirika luno nga bali ku risiki nnene ebiseera ebisinga obungi abantu baba beewola ssente basingayo mayumba gaabwe mbasula basingayo bintu ebyo byabuvunaanyizibwa ate abatuwola bateekinga advantage eyokulaba nga batwala ebintu byaffe mu nsobi ntono nnyo ebyekoleddwa so n'olwekyo tusaba nti waleme kubaawo mbeera enyigiriza abantu baffe kulaba nga batwalako bintu byabwe looni zizino tubadde tusaba gavumenti ebeeragire Bank of Uganda estopinge looni z'abantu ne payments ezifaananako bwe zityo n'ekirala nti bateekawo enkola ennungi gavumenti esobola okuddiza abantu ng'eyita mu mbeera oboolyawo efaananako bweti nti kiro y'akawunga bebanga eri ku 14 gavumenti etusasuleko 12 omuntu asagula akawunga kano 12 ng'ebbiri gavumenti egisasuliddeko awoolya kiro y'ebijanjalo beeri ku 15 gavumenti etekeyo 13 omusuubuzi kiro agigwa 18 oba 15 kubanga gavumenti yagenze okuggala abantu okujja mu kibuga Kampala oba okuva mu mirimu gyabwe abasinga obungi nga tetulina ketwetegekedde abasuubuzi abasinga mu kibuga Kampala bamere ya leero teriyo musuubuzi akolera mu kibuga Kampala ng'alina kilo z'omuceere 10 mu nju ffenna abasinga obungi tuvaawo nga oluusi ekyeggulo tugenda kuddayo nakyo abantu baleke bafumba emmere nga kyekyeggulo era kyekyemisana so kitegeeza ki nti ffe tuli bammere ya leero naye bammere ya leero nabo baagala obulamu bakkiriza ekirowoozo kya gavumenti batuule ewaka naye tubapushinze tutya okulaba nga babeerawo okendeeza ku bujagalalo n'obubbi n'obutemu obuyinza okubeera mu bantu baffe so tubadde tusaba gavumenti eyongere okutunuulira ekintu ekino bwegendereza ekintu ekikwatagana ku loans ne obaoliawo ne rent kubanga abantu abamu bakagwa ensonyi asobola okusinziira awo nagati zisinze nakuyimiriza so n'olwekyo tusaba nammwe ba landlords mubeere n'obuvunaanyizibwa ku bantu bammwe kubanga abasinga obungi babadde nammwe ebbanga ddene mubaddize kutambulira awamu kisinga okuba ekirungi amannya kyamaani amazzi n'amasannyalaze babadde bangambye nti amazzi n'amasannyalaze amasannyalaze gano abantu abasinga obungi gasasulidde ebbanga kabe kasinga obulamu bwaffe bwonna nze nkulidde masannyalaze nze kitange yasasula amasannyalaze mpaka lwe nakula nange neekula nezaala abaana nsasudde amasannyalaze era nkyagasasula tusaba amasannyalaze gano tetugasobola kuva Rwanda oba Tanzania gaffe gavumenti enve n'ekiragiro ekirungi eyaffe ennungi esobole okuba nti abantu ebaddiza ku masannyalaze n'amazzi amazzi gaffe gawano so ebintu ebyo ebitwandikirwako mu bulamu buno obwa bulijjo tubenga gavumenti tusaba ebeere ng'eteekamu kapushi eyambe ku bantu oboolyawo n'amafuta tubenga tusobola eno nga bwe mugiraba tetwawukanya wabula omuntu oteekeddwa okusala amagezi olina we wava okujja e Kampala tetenkanya olabe butya bw'oyinza okuyita mu mbeera eitha oyinza okusalawo n'osala amagezi n'okwasaganya ne munno nimulaba butya mugjawo abantu mu kibuga Kampala ekirala twali tusaba gavumenti nti abantu abamu bagondezeemuko ku ntambula kuba abantu abamu bandyagadde okuva mu kibuga Kampala nga tajja kusobola kubeerawo na famire ye yeeyongereyo esemba buli gye bamuzaala naye nga takyasobola kukola ki kutuuka mu kyalo gye yava
abantu abo government maruuze ko singo mtu abasaze okudamu kyalo olwembeera wali apangisawo lwata koze talia kati takola omwaddo mwezi mulamba ayagala kudduka mu kibuga abantu okufenjala abaze esemba bule oba abaze aruwa akoza atya. So mbadde nsaba government ekitunulemu n'obwegendereza eri abantu abagala okutambula kudda mu byalo basobe kuba nti babaako nabo n'omukisa gwenza okukozesa abakulembeze bakafu twavaayo ne tuwandiikira omukulembeze w'eggwanga nga tumutegeeza ensonga munaana tulaba nti azitunulamu babeere n'engeri gye bayambamu abantu naye tetunafuna kwanukula. Ministry ya Heresi twali tugisabye nti eberenga eteekawo ensiisira wano mu senta mu kibuga abantu we basobola okugenda ne beekebeza kubanga ebifo ebyateereddwawo obyetegereza biri wala nnyo omuntu kibuzibu nnyo kati tewakyali ntambula ya lukale kizibu nnyo okuva wano n'agenda Entebbe n'atambula n'agenda Mulago okuba nti bamukebera naye singa ministry ya Heresi etuteeredde ensiisira wano mu kibuga wakati nti omuntu asobola okuva wano n'agenda ne bamukebera n'atadda wakate kusaasaanya bulwadde eri famire. N'olwekyo tukubiriza ministry ya Heresi eveeyo nti tubeerenga tuyinjiwa z'ensiisira zino mu bitundu eby'enjawulo abantu we basobola okugenda ne beekebeza obulwadde buno tusobole okusunsula abalwadde ku balamu. Singa okendeeza omusolo gw'amafuta ebintu byonna bijja kuba bisala bbeeyi kubanga gavumenti yatugambye tugende mu mayumba naye tewali solution. Abantu abasinga mu ggwanga banoonya mmere ya leero lwatafulumye talya kati singa bakendeeza ku mafuta omusolo oguva ku mafuta ne gakendeera ebintu byonna olaba nti automatically bisobola okusala. Ensonga eyokusatu tukubiriza ekitongole kya KCCA okuba nti kikwata bulungi abantu abali ku nguudo nga batunda ebyokulya kubanga kye kyasigaddewo kyokka ate bonna ava eno n'obayoola n'obakuba kibooko kitegeeza abantu boggalidde mayumba bagenda kufiira mu mayumba. N'olwekyo abasirikale ba KCCA enforcement babeere n'empisa bakwate bulungi abantu abantu abatunda ebyokulya babaleke bakole. Mpozi ensonga esembayo eddirira esembayo tukubiriza gavumenti eveeyo mu bulambulukufu eberenga eyogera ku nsonga y'amazzi. Abantu bali mu mayumba naye bateekeddwa okukozesa amazzi naye gavumenti tennavaayo kulambulula bulungi ku kitongole eky'amazzi ekikwasaganya amazzi kubanga abantu bajja kubeera mu mayumba babasaleko amazzi n'amasannyalaze. Gavumenti tennavaayo bulungi kuba nti erambulula ku nsonga y'amasannyalaze abantu bagenda kubeerawo batya. Ensonga y'ebitongole ebya nga MTN, Airtel n'ebirala byonna twabisaba biberenga biteekawo bundles ez'enjawulo abantu bano okusigala nga bawuliziganya ne bannaabwe kubanga kati abantu bali mu nnyumba tebasobola kufuna sente zigula airtime bundles. Ebitongole ebyo byandibadde bivaayo ku ssaawa eno eyakazigizigi okulaba nti biyambako abantu atiisi omuntu n'asasula 12,000 bamuteeke ku bando ya mwezi mulamba okuba nti asobola okukozesa data.